okuddukayo kuva mukuumulamu okwo tubadde tukyayogera ku mwana tu Kyazo alina oluyimba babadde atuleetedde badde w'abayimbi mumpe maxi za Kyazo then tugende ate mukiddako bate eyaziwanise dda amuwadde 6 ne mukulu Tabula naye amuwadde 6 ate Kyazo nyamugamba amannya geyita agakize tosobola kweyita muwutufu ate ne weeyita omulabufu. Okay. Ate mwami Mukalazi naye amuwadde 5. Njagala nnyo okwebaza Halima Bakulumpaji ali ku kamera, Nuruddin Ntege ali mu control room, pozi ne producer wange Joseph Bate. Kakati oluyimba olwokuna baluyita omugenyi lwa Aizon T bambi tova ku Bukedde TV1. Kusaba kweyama kusaba neyame sama kweyama Aizon T neyama nava kujiwangaza kintu ekyo si kyangu buli muntu alina kwata gwayagala ng'omugenyi so omugenyi onaluddewo naye omugenyi eyakakyala omanyi omugenyi nga yakakyala basooka namuwembejja naye kageza maama nalwawo yekanga yayoza ebintu n'omukwano bwe guli abasinga batijja bakeraba naye nze siwendi ndikukwata ng'omugenyi pakapaka yenda kukwata ng'eyakakufuna ng'omugenyi ng'eyakakulaba ng'omugenyi ng'eyakakufuna ng'omugenyi pakapaka yenda kukwata ng'eyakakufuna ng'omugenyi ng'eyakakulaba ng'omugenyi ng'eyakakufuna ng'omugenyi pakapaka bino byentijjanga nakakulaba netijjanze ne bwe tuli batukaddiye abali tulaba bewunye jjajja mwami ne jjajja mukyala batijja awo tuze nkutwala zino ze nkutwala olutakyanga sirirekeraawo ne bwe tuli batukaddiye era bali tusanga ku bichi nani mukanzu goli mugomesi buno bumeseji bwensindika obukusanyusa sirirekerawo yadda maaso gali batega kyalaba wakiri nditayo omuzukulu akampandikire nkagusindikire buli kadde nkujjukiza I love you sirirekerawo yadda manyo gali leera gampedde munkadiye dekaka nenjogeza malibu timukwano I love you ngenda kukwata ng'eyakakufuna ng'omugenyi ng'eyakakulaba ng'omugenyi ng'eyakakufuna ng'omugenyi pakapaka ngenda kukwata ng'eyakakufuna ng'omugenyi ng'eyakakulaba ng'omugenyi ng'eyakakufuna ng'omugenyi pakapaka. Ngenda kukwatanga first lady Tolie Gomba president w'eggwanga ne bwali kukwano oli mugamba already nina president nga wafunya kukwata obulungi n'akazigo kanyuma n'okusinga ali mu bbangalu nga wafunya kukwata obulungi n'ebigere binyuma mutambuza ebigere ne munyumirwa okusinga ali mu hama ngenda kuwembejja bakyala banno kibalume ngenda kuwaanawaana basajja bannange bampalane ngenda kupimpinga buli lukyolabike ng'omugole ngenda kuteekamu buli kasente kange kenfuna ndikuyita bebi yadokadiye ndikukwata ng'omugenyi pakapaka siri kukuba konze yadokusuna ndikukwata ng'omugenyi pakapaka nita nawe nze buli kyempita ndikukwata ng'omugenyi pakapaka siri kukadiya yadokadiye ndikukwata ng'omugenyi pakapaka ebyo ebitibwa bitteriwe mba nawe ndikukwata ng'omugenyi pakapaka siri serebuze mu maaso go ndikukwata ng'omugenyi pakapaka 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 ndikukwata ng'omugenyi pakapaka
Oyo night Bison T aina akayimba ke kaayise omugenyi nze namanja Priscilla ochala program akasengeja mukulu Kizito kutumiddeko nnyo manager wa Sebata Cream Production mundi ku mutima ekyo namwe mukimanyi batumiddeko nnyo mwami batte wanje ono Bison T style eno gyayimba yeyo afropop yaffe gye tuyita afrobeat yeyo naye bwayimba mpomukisa ninake mpuliramu aka Judith babirye tune alinawa oyinza okulowooza nti yaddako saidi zeri n'agenda afunirayo akagundi ka Judith babirye n'akaleeta n'akateeka ki n'akateeka mu luyimba ekintu ekyo kikolebwa abayimbi erusi bwobanga olina tune wawuliriza ennyimba noziwulira bulungi nogamba akampagere akayimba akatambula nga gundi bwe kati nkole bwenti kati waliwo oluyimba era olwa Mudungu Grace Can kati oluyimba olwo Grace Can waliwo Catherine Kusasi alina producer gwe yagamba ono gwe twayogerako wano juzi nti nkubira ndowooza mpandikira akayimba kalinga ako ogenda okuwulira nga luli engeri gye lustructuringiddwamu ng'oyinza okukwata Mudungu n'omuteeka muki naye nga osobola okukwata oluyimba n'ostructuringa kulimba naye notakopera ddala tuni ddala neefaanana kati mpo ne bakabaka biiti katono nnyo bwe katono abamanyi copyright lo tebasobola okukola ki naye kanze kuye ng'omuyimbi Bison T muyimbi mulungi alina eddoboozi ki ddungi ayimba na simbo asobola okukolako n'oluyimba olusingakaawo amaanyi singa afunye omuntu amwandikira oluyimba luki olulungi ye comments ezange mukulu tabula Bison T omugambako ekibambi eyongere mu maaso ndabajjirira Bison T muyimbi mulungi ekisookera ddala eddoboozi gumu bulungi eddoboozi lya muyimbi okugyako mpozi obuzibu wange ne batte mpomukisa wa Judith babiri kati nange nyinza okuyimbira omwo oluyimba olulala neŋŋamba kaliwo akayimba akagera simanyi visa muti abahandisamye chorus naye watandikira bwati nange nyinza okukiteekamu ne mukalati naye ayinza okujja nekale kyengezaako okugamba nti African music in general tuli engeri gye tuli ebiseera ebisinga limited ku progressions olumu kikwetaagisa okuba n'obukugu bungi nnyo okuba nti tolina nnyo ojja kwekonda naye mpozi nze awo nkireka naye nenva kubaana ate abakopera ddala ne basitula naye nga Bison T ayimba bulungi eddoboozi eddungi njagadde nnyo video eri very realistic ebintu si bingi naye ejjayo amakulu kwegamba ag'oluyimba n'okiraba nti ne bwe mba sitegeera lulimi nsobola okumanya this is a love song ng'eyogera kujja n'ey'abalavers okuva mu buto mpaka mu bukadde mulungi nnyo oyanzanye tabula kansembe naye mwami mukalazi ompe comments za Bison T tugende mu luyimba olwokutaano Bison T njagadde ennyimba ye engeri gy'atambuza eddoboozi lye n'engeri gya appreciating mu melodies bwaffe obwa Uganda tulina bu melodies bwaffe wano mama waffe tuyimizanga obugere dda naye nga tuyimbiramu n'obuyimba obw'engero obuyimba obusobola bwerabira bwanyuma okufa kweza okuyimba kayimba ekizike kyayimba kati tudde ku tugende ku Bison T Bison T melody ye enzikiriza obugere obwe melody enungi nnyo gamba esinga ku mutima n'omwana emwebasa n'omwana emwebasa mumpe maxi za Bison T ngende mulimba olwokutaano basewe ne bannyabo waliwo program akasengeja sawa mukaaga nze nja kuba nvaawo ne bannanga abalala babeeko bye bagamba Joy tabula Bison T bakuwadde 5 batte nakuwa 5 ate ne mukalazi nakuwa 5 Haja tulususu omukyalo oyo yanteekamu ensimbi bonange programu akasengeja nejje kunyumira onyumirwa mwana gwe onyumirwa nola mukaaga olujja tujja kukiddamu neera kati Haja tulususu oba omwetaaze bambi ogenda musanga ku Namirembe Road KK Trust Hotel omwaliro ogwokusatu edduuka namba D08 kugamba Namirembe Road opposite Park empya munange bwoba ogenda oba omwana w'omuto ayina rush gendayo gwe omuvubuka toweetegere embalabe ezikufuukidde gendayo naawe omukulu gendayo kati omulemu katono nkomewo nkubuli oluyimba olwokutaano tova ku Bukedde TV1